mbadde wano ningane ekiwala kino ekyali kinoonya kanoonyeko muno alabamu omuntu gwebayita Safina ono amita dinara Safina ono muzungu kyakwata sente zonna ze kyakola ku kyeyo naziwa omusajja ekitanda kyasulako byebino ebyemiti omanyi bye basimba emiti wano mu makabyo ne bateekawo omuti yagenda n'okuddamu okkuba ku kampani eyamutwala ebweru okusooka nti banaye mu nyambe mu nzize olubaga nti gwe ekyeyo kyakulijje kitinze ne bakulunza embizi bakirunza omubizi kirinda kiza embizi ezaale bagabana obwana olemeddwa okwekkakkanyako okutegeera ntialima bipakasi ali mu bipakasi alima oyo mwana mu kukwata enkumbi naye ogenda otya ku kyeyo n'omalako ne contract n'okwata endala n'odda mu kulima ebipakasi zinombuuza ono yaani kati oyo Safina Safina nze mumanyi nze ntwala time nenoonyereza ku buli anyambalidde nze mumanyi ekyeyo kyamusala ali eyo baamulunza enkoko waliwoddeko be balunza enkoko nti bwerikula n'ezaala amagi tuligabana obwana osegedde baamulunza enkoko oba mwayiga oluganda obukola mukakase nti muyigane nnono n'ebyensonyi wano olw'okuba gwe wafubutuka eyo mu bududa zammwe ozze wano omuntu afudde oli ku mulambo kw'okubira engalo osegera so ne bwe muba mubadde n'obutakkaanya wakati awo inze baagambanga nti nina obutakkaanya n'omukyalo oyo namwagaliza kufa era nakola bwene ngamba home is the best yakomewo wa eka singa nandigambya abamusibe ye wabula bannanga omuntu alina abaana naye nga tobalabangako nakyo kikwewuunyisa nnyo era totya na byayogedde omukyala ng'alina abaana naye nga tobalabangako bwa recording emividiyo toyinza kulaba wadde ekifaananyi n'omwana we ekyo nakyo kikulaga omukyala oja olaba fe abasajja fe abaga mulabye akaanaka gwogendi namukadde talina mpeekera omuntu akwata myaka nkaaga gwogendi talina bw'aba talina baana aliko ekizibu nyini omuntu aba ne byasobeza naawe totuukiridde ne tetuyinza kudda ku mulambo kuba nduulu osegedde nakutandika kusanyuka manya nti eriyo abantu abakyali mu maziga maama w'omuntu oyo ne famire ye n'omulambo tegunnava bweru gwe ng'otandika kugamba nti yalyose n'afa so tubeere n'omutima ogwewamu n'ogweyagaliza ng'abantu okufa kyekisembayo mu nsi si kibonerezo ne bw'osanyuka omuntu aba tategedde nze sanyuka nvuma nga ndi mulamu naye ate buli lw'ojaguza nga nfudde oba oli mu kukudaalira famire yange Oli ku mukutu gwa Uganda Byogere yona gyesinzira okubate ng'otulabe banyebalidde ddala kubiza subscribing, sharing, commenting saako n'okuyinsa omukutu gwa Uganda Byogere tugamba nti naye mu buli mbeera okukola nalisigati yakunsa kuvumbulira nsonga saako n'okuwa emboozi ezitali za bulijjo nze Kakalaamu the answer isa ali ku kamera tuli mutunde ku ofiisi ya Kavini Kayanja akuyambako okulungamya kampuni kyeyinza okubate ng'ekutwala ogendo kyape ebweru oba mu Buwarabu mu ngeri emu oba endala era ndowooza kasooke nkwanirizeeko tubuli naki ekiri mu kampu yammwe nekigezaako okubatera nga kitambula bizibu ki kati bye muwolekedde so mugamba ki baganda bange kansuubire nti muli bulungi tubeerawo wano okulaba nti tugezaako okulaba nti muluŋŋamizibwa mu ngeri gye mulina okutambula mugende ebweru akaseera kano emirimu si mirungi oba prosesi z'okugenda ebweru ziri at stake zesibamu si kuyimirira naye zesibamu kulwebyo byonna bye mulaba ebijja bitambula gavumenti ya Uganda yayisa etteeka nti buli muntu yenna agenda ekkata amuwadde omulimu alina okusasula ddoola 3 ne tufuna problem awadde kati jukira contract yeno omukisa gwe twafuna nti kata yatuwa contract y'emyezi omukaaga gavumenti ya Uganda bwe yategeera nti kata tuwadde contract y'emyezi omukaaga neeyisa etteeka nti buli mukozi yenna agende kata alina okusasula saponsa we alina okusasula ddoola ameka
Asatu sizoka. Kozi bobo ogera ko dola asatu. Na yo maliriza prosesi yosa surango limitu alaga. Kati baga la saponsa. Awade omuntu ono visa. Atekeko no kusasula sentezu. Tugezeza koku nonya kuku minister wareba. Nyebu likasera tetumufuna. Mm. Bogenda yuku ofisi yeba kugamba talimu. Kozi tuagala tumulago bulumba na Uganda webalimu. Beti ya mongi. Mm. Tuagala tumulageba na Uganda bulumi webalimu. Nti tufunye opportunity. Abantu bafugendo kola mukata wa World Cup. Contract zino government ye kata yeziteka musente. Ate mugamba muti omuntu agendo sponsoring omuntu ali wano kubwerera muntu ali bweru mbo atayongere namwe benyini basenka gale abaweyo kasente oshigira. So government yakata bwe yawulira wano bino netandiko counseling a contract zino era bwo tunulira banaffe baneyiba bafa abakenya bo batandika dotambula nefe process ezitu sibyo okugenda mukata wa World Cup abantu okubanti bekolera sibu zibu bwa kata. Sibu zibu bwa bantu abagende bweru, sibu zibu bwa makampani, buzibu bwa government. Kusaba senti, omuntu akuwadde omulimu aku awonyeza abantu okubanga tebalina mirimu. Ate n'oteekako na ne kino nti akuweya akasente. Ushengera. So, bino kyekinze ko munsendala ezibeliranye zitwala bagundi. Hey, Kenya batambula. Ne bwotunulira ku TikTok. Kenya bana Kenya bo batambula bagenda mu World Cup. Kozi yu government ya wechimanyi nti gana mawanga gaba opportunity tuinza kudira mtu wa government yu mtu wa muwade visa muwade ne ticket vya were la jakole hatena omugama katimpayo ne dola satu. So chino sichi tu ufera government ya Uganda tugenda kujita bukira emanye butia omugaso gw'omuntu akuwadde omulimu awatali sente tugezaako kulaba nti bannyinaffe ne baganda baffe tebagenda mirimu gya bwa maidi bagende ku mirimu egiri professional okwewala okubonyaabonyezebwa. Naye ate bwaba abagituwadde nabateera babataddemu ebigini nti ate mutuweeyo ne ku sente zebwezit teri muna Uganda ajja kuva wano nga saponsa we tasasudde sente bwezit zaaki. Anyway, Biba Organic and Natural Earth Products bano yakamba ko kuzibula mbiri sukali pressure houses basangira kwa access building magaro Dr. Sanjo asinzira kwatenga kujanjaba kujukiza kanyanya pound shop store abatu se bintu ngabijja mugwangira US na bileta mugwangira ti Uganda usoro kubatengo banunya ko kukanya police post yao no yambuka kuna Masel Road nusoro kubatengo sanga bana pa kanyanya pound shop store ngoye ngato mifaliso buli kimu kyo labantu kitekeddwa kubata akiri wakawa mu ofisiyo nga kiri ko original kanyanya pound shop store we kuzigirira kujukiza ko kubana pa ba club salon extra busika kuchakala kudigida kesa budde club salon extra busika usoro kubate ogano digida mpola mpola admo departments zageza ko kubatenga ubango oyagalo jipangisa zipangisa ngeja ateli mu Uganda ebintu arabiko kubanga umuntu watu uli mu Uganda ndo za business okuzidukanya ziba nzibu zibu. So yasazeo na ganti ubango inacho yagalo pangisa ko department omoli abapulute bobo yagala pangisa bugoga matino department jene ulianga nze solo beya one zirukanya business yange nzoline muwanga senteze ezamwe ezomwezi ntukiria kwa WhatsApp namba yange ya eriko ya for advertise so kwate ngonsanga ne connect ya ku DJ Kezoni alimu UK nemso kwate amukwataga sina chini banogera ku club nemso kwate akwasaganya mpola mpola. Now nyongera kujukiza ku South Africa 15 mwezi ogwe 10 Lidia Jasmine na jamu chifo cha mwaba chita kwa panmix ronjo. Kuinga randi bisatu randi bitanu randi inkumi itanu VIP table. SN Powers Cash Madam sakune DJ class umibatege. So itanga yose Uganda. Chila vikasina biendeseyo. Sheikh Amerika koma lomba duwa sangiwa sadize nasa na kabulengwa. Waba angalue bitakutebu runjo suru kuwate ngeano mkwasaganya. Na naso kuwate nga kuyamba kumpola mpola. Waba tusokere ku abe Saudi Arabia batu walumulambu. Gundi case juzi tuwa likuna awe. Nga tuli eri. No tugamba konti aba Saudi abalawara bawulira kwekala bawulira action ntiera mumari musubulogera ne mukala kasiza kwemba se okusoro kubatenga mufuna action ya mwali wakachogera wiki wedendo zanga tujivam abana ne basitula case ne bakansala bune bole kile Saudi Arabia okay. So chitufu chebakola kulaga obutali bumativu chitufu chisuse tulina cases nyinje zitaina answer. Tulina abantu baffe banja bafiridde bweru nga tewali justice. Tulina abafuniddeyo obulemu nga tebasaana kwerabirira naye nga tewali asibiddwa oba avunaanyizibwa ku nsonga ye. So njagala nnyo okwebaza abantu abo kye bakola
Chala gechifana nye chitufu. Saudi Arabia kuitala bakuwecho ne yedako. Kozi bobe njini beba ino kuchusa munkola yawe. Teni muna Uganda jaku vena chuse mutima kwa Muarabu. Kureka Muarabu ye njini nga ya chusi zo mutima kwa mune. Wachitagira so, chikula chibako la chali chitufu. Eda na gamba. Nse bambroking emirundi mingi kwemba sawa. Nganjagala ku meeting ambassador. Ya mbulile, edembe lini munsi yafe. Diba isabati ya weriba angalikole wabu. Duachu wano tewali waba Saudi wano webali. Biba nanyi ni mizikiti jino jola bajizimbwa muno. Biba jiteka mwese ni duachu fede tuba isa wetu. So, mumbela yona, nganjagala kubuza ambasada. Duachu bino bige na maso. Nenga bambrokinga, mirundi mingi. Na ye, echikuru, chakulaba anti edobozi ya fedi ulirwa mobuli ingiri. Nenjagala nukubu ulira chini. Government ya Uganda buetagala uba na Uganda kugenda Saudi. Saudi Arabia genda kugala oba na Uganda kugenda yo. Abane bweru babona abona. Atenga tewali solutions. Kati noza tewachali milimo mu UAE. Obange Dubai abaliyo bakaba. Ekata ba blocking zebaga bagala dola 3. Saudi Arabia kubona abona kati we wasigadde. So chovola bankugamba inti Saudi government ejja kujigalawo. Kwanga, botu nulida vyo nabye bagama antivaleta. Nga monitoring system una vichi. Tedi yowa monitoring ya inza ingi la mnyumba ya Muarabu. Ebizi bubiri indoors. Jota sobola kutunula. Gwenebo ganti yo monitoring achinga. Tota de security. Kumeidi na boss we. Tedi yo. Koze ye teka we galine tega kola. Ushegera. So, tewali wacho inza kola. Okule koku gamba abana bafendi. Temugenda mwabwa meidi. Emirimu emirala jiri oke. Ne kugambye byonna enkiiko ze tujje tutuulamu eza monitoring na biki byonna tezirina makulu kubanga tezigenda kola. Toyina monitoring gyoyinza kuteekawo mu kisenge kya muntu mu nyumba ya muntu. Nendo za percentage y'okutwala bakadami egende ekindi. Wana tuchikuba. Twagala abantu badde emirimu emirala. Nga bakolera ma company si bantu ba bulijjo. Kozi buli muntu yenna ayina empisa ze. Nibi bakulira mateka tebaga manyi. So, toyinza kutangira bizibu ebi. Anyway, weekend, nina omuwala, omuchala, alimu Saudi Arabia. Chilo chila usawa angaza alinga sato kunya. Na mbeleza audio. Audio nondoza kanso kenjiza nye wano. Kakalaamu mukwano tufiiriddwako mwannyina ffe muganda waffe twabadde naye eggulo nga tusanyuka nga kizeni brad yazze Bambi leero kumakya ne bagendako ku boat cruise babadde bavuga akaato nga w'obalabaawo accident nejja ne batomeraganwa mukwano gwaffe Bambi afiiriddewo tawonye kitalo nyo kitalo ddala tuli wano buli ebigenda maaso nja kuba nkubulira update kakati omukyalo no bamuyita Nantume ndowooza ali mu Saudi Arabia erinnya lindaba wano waggulu nga tugamba omuvubuka oyo yafudde muvubuka mbadde ayinza okuba badde mututumufe mwabo neze mbadde simugoberera nnyo manyi ndwawo okubagoberera abamu enfaye yeewuunyisa mu ngeri y'okuba ate nga batugamba nti baadde bagenze mu kuwuga era ekintu ekisinga okushokinga omuntu kwe kubeera nga yasibye ne Calvin ne bamumubikira kawungeezi ekyo ekintu ekishokinga nnyo mu mbeera emu oba endala naw kati ate waliwo sitoori endala efubutukayo mbe omukulu oyo mu kukyanga abakyala abadde muzibu enu tugiwulira ate ku aginyumya ate ng'ali eno yakomawo kati olutalo ne lusiikuuka ndaba buli omwa ali mu kuwoza olifuna ekizibu nyabula ati katika nkubuulire ndawoza bannayuganda mwakakasiza lwaki namwesimbamu okumuzza wano omanyi amazima galinga butto ku mazzi gote gakka gwe ne bw'obuzaabuza bwe gaba mu kidomolo yiwemu ebidomola bimeka gasigalawa toyinza kupulitendinga mwaka mulamba. Era nze nabagamba kansirikemu. Oyo mutika ajja kweyabya. Kati mutegedde obufu bw'omutima gwe. Buti omuntu oyo bwafaanana.
toyinza kukera kumacha kusanyukira muntu wo muntu wa munonga afudi bwino tuko kupoloko mugamo no tukano kusanyuka ngankuba munche yo munafude omane se olokwera we nobuzibu na omuntu yenga ate family yate ye ngate ulira bubinyu ate to the extent ndi waliwa na abade ba mudepending irako oshegede abali mukwera likira kubage agwe woboga amanti okuchusa abachala badda achusa nya abachala waliwo gwa achusanga tayagala waliwo gwa kute Yeso yomvubuka mbadde mulaba nnyo ne mukyala we no mukyala ku TikTok sisubira muntu achusa bachala banji atenga asobola okulaga omukyala we oshegede so tuba n'obutakkaanya ng'abantu bisere bisinga ne tuleme kugikozesa nga advantage ng'omuntu afudde banange twewummuzaako twewombeekako omayimwe mwagenda ne mufubutuka eyo mu nsozi ne mujja wano ne mwogera Oluganda mulukuunamiddemu temumanyi bulombolombo na nnono zaffe oyogera Luganda bw'okudaalira omulambo okitegedde bwe muba mwayiga Oluganda okukola mukakase nti muyigane nnono n'ebyensonyi wano olw'okuba gwe wafubutuka eyo mu bududa zammwe ozze wano omuntu afudde oli ku mulambo kw'okubira engalo osegera so ne bwe muba mubadde n'obutakkaanya wakati awo inze bagamanga nti nina obutakkaanya n'omukyalo we namwagaliza kufa era nakola bwe ne ngamba home is the best yakomewowa eka singa nandigambya abamusibe osegedde so mumbeere eyo tusobola okubanga tetukkaanya ne tuyinza kupolokera mulambo mugambo osegera oba otulaze nti tolina ye wabula bannanga omuntu alina abaana naye nga tobalabangako nakyo kikwewuunyisa nnyo era totya na byayogedde omukyala nga alina abaana naye nga tobalabangako bwalikodinga emividiyo toyinza kulaba wadde ekifaananyi n'omwana we ekyo nakyo kikulaga omukyala oja olaba fe abasajja fe abaga mulabye akaanaka gogendi na mukadde talina mpeekera omuntu akwata myaka nkaaga gogendi talina bw'aba talina baana alike ekizibu alike ekikyamu okitegeera amazima gennyini omuntu aba ne byasobeza naawe totuukiridde ne tetuyinza kudda ku mulambo kuba nduulu osegedde nakutandika kusanyuka manya nti eriyo abantu abakyali mu maziga maama w'omuntu oyo ne famire ye n'omulambo tegunnava bweru gwe ng'otandika kugamba nti yalyose n'afa so tubeere n'omutima ogwewamu n'ogweyagaliza ng'abantu okufa kyekisembayo mu nsi si kibonerezo ne bw'osanyuka omuntu aba tategedde nze sanyuka nvumanga ndi mulamu naye ate buli lw'ojaguza nga nfudde oba oli mu kukudaalira famire yange kati oli mu kubonereza abantu abatalina musango kozi ebyo byonna bye mwogera oyo mwana yafiiriddemu bye yafiiriddemu naye ekituufu kyennyini birina okudda eri community okumusondera ssente z'okudda wano ddala bwe muba mutandise okumuteekako image bweti omulambo gunadda wano sisuubira nti famire ye erina kapasite z'omulambo ogwo okuva e Saudi Arabia yange lina gona yatu no mtu asanyuka nyonga I love ye ko nga aluo contribution ye kwati so osegera bulungi so ye bambe adete isa bwimu community omuntu ali mukasera we yetagira obuyambi naye ate gwe oli oku oli kujja jatta nokupolokera omugambo omulambo tugukuwa ogulye osegera ne ndala tulabi bantu batukoze obubi dala bwoyogera nga afudde abategedde oli mukukosa bamulekwa oli kukosa bannamwandu oli kukosa abaana oli kukosa emikwano oli kukosa famire oli kukosa abakulembeze otya kozi tugenda kudda wano enkya tugambe nti kapesa twetaaga ssente ezimuzza wano naye nga be tuzisaba bagambo no donase gwe yagamba nti yali akyusakyusa bakazi yali akola bino so omaze okumuteekako imeji eremeza omulambo gwe wa lwaki musala emisango gw'otuukiridde nnyo tuyise mu Katonda essimu omusajja gw'olina kati ye yakusookako yatuwa olukalala ate yalwawo kukuwa lisiti yetalwawo kukuwa lisiti ne tuyinza kudda ku muntu yeefiiridde imagine nkuba kyeyo munno ne bwe muba mulina awo omusonyiira mu nsi eno alina olukusa okujaajinga ye Katonda okufa kyekisembayo ate kinakuwaza bukozi munne aba agenze gwe weeyita ki ataligenda mu nsi eno
Omvubuko te yabadde mulwadde yabadde mu masanyu n'agenda. Nenda bo kwe mitwe ngalabi mu kifo kye kirasichuwinga omuntu ali mu buzibu biri mu kulikodinga. Gwewe nangoli na mukwano gwonga ina TikTok musimu ye manya nti oyina fake friend. Omuvubuka yafudde agudde mu mazzi agawala n'agalenzi nga gakutega simu gaago bwe gatigali mu kulikodinga. Gwe n'omutataliza n'omulambo ne mukulikodinga. Omuntu yeetaaga kunyiga kuva meeting amazzi, yeetaaga kiseri ey'obulamu gye bakuba omuntu agudde mazzi gali awo gakutega simu gaabyo gali mu kulikodinga. Buli omu yeefudde munnamawulire. Omuvubuka yatuuse kufa nga tewali na muntu asobola kumukwatako. Buli omu yazze bbali ati na simu ye. Abadde avuga kati agudde mu mazzi. Abadde avuga ogenda okutunuulira n'abagenze mazzi okumule stewing nga tekuli muna Uganda. Gonna gaabadde wali ku gasimu gaago. Nga gali mu kulikodinga galina okutulaga kiki ekigenda mu maaso. Naye ng'omuntu yeetaaga buyambi. Yeetaaga kumunyiga kuva meeting amazzi. Okitegeera? So ye mbeera gye tulimu. Mukulikodinga. Kukututeerayo katambi ku TikTok. Omuntu n'amalawo ebbanga lyonna teri akubidde polisi, teri akubidde ambulensi. Oshegera. So, Bannayuganda mukisusa nnyo nkugambye bw'oba olina mukwano gwo ng'alina ki TikTok mu simu ye ateekako n'obu video oyo ina fake friend. Oyo ne kumulamba ajja kugenda bwati. You see, he is dead. Byabadde oku Kapesa azigoni. Bannange kati wana abadde ava ku mazzi. Omusajja ali wali akulaga alwana n'obulamu naye nga biri ku simu. Kale ate oba nabanyiigidde nnyo. Temwasobodde kuyamba munnayuganda munnammwe. Okitegeera? Gwe. Olaba yo video yonna ng'omuna Uganda anyiga omuvubuka oyo. Ayayaya nze nabulabye bonna obwaddeyo mu position zizonna. Omusajja ali awakulaga alajana naye nga bonna bakutte ki? Masimu. Kati mu abantu bwe bati era tetwewuunya nnyo bwe muvaayo ne mutandika na kuseketterera mulambo. Omuntu yeeviiridde munnayuganda munnammwe mu kifo kye mubabuwamu ng'abannayuganda. Muli mu kujjayo byafaayo. Kati bigase ki? Yes, yava ku kyamutwala abadde alya bulamu. Bwatyo bw'abadde ayagala okulivinga. Gwani yakugamba nti buli omu ali ku birooto nga ggwe. Okitegeera? So, Bannayuganda buli omu alivinga obulamu bwe nga bwagala. Azirongazi takoze bimenya maki? Mateeka. Ate buli wamu ngere mwe nabagamba omuntu afiirawo, osisimuka mu lutalo n'ofiira mu ku beach. Oshigede. So, bwaba ayitiddwa tukola tutya nga Bannayuganda? N'abalala basobole okulaba ekizambo. Ngojja ye engalabi ye ey'omutwe, omuwala oyo yagejja omutwe n'atandika olwo. Alyose akoze bw'ati. Naye omuwala oyo bajja kumuteekako mu nkomyo. Nze nkubuulira. Omuwala oyo bajja kumuteekako mu nkomyo. Omabiseera ebisinga bwe tusirika kozi abamu bali badde banku. Omukazi ng'akuvuma nga tomwanukula. Mugali kati nze obudde mbulina. Egwange gwali gumu. Kumujja Saudi adde Uganda. Kankubuulire kino. Nze bwe mba mmaze kkoosi yange nga nkwata ku mirimu emirala lwaki neesiba ku muntu omu. Baakuntondera buli lunaku nti nina kukwogerako. Ate tekiba kino kudaalira mulambo. Famire eri eri mmaziga omuntu yafudde. Mama w'omwana ng'otandika kulengeza famire ye bw'abadde n'omukazi e Uganda so what? Bw'aba abadde naye Uganda biri byabwe. Ebyo tebitukwatako tununulire subject munnaffe agenze. Oba abadde yeeyisa atya mu community omulambo gusigala mulambo bw'oyamba Katonda. Gwe bw'okudaala n'ojajjatta era oli ku Katonda naawe tukuteza abiri. Wano watugamba tolidda Uganda. Okitegedde? Kati nodda. Gwe kudaalira omulambo naawe ojja kugenda. Wano teri atagenda kufa. Ekyo nkikubuulira. Okufa ffenna tukulinze nga mbaga. Teri gwe kutagenda kutuukako. Omusajja agamba nti kiriba kyattaka teri atali kyambala. So munnaffe bw'aba agenze tomanyi gy'agenze. Ate ebintu ebirimu okufa mu bigenda empola. Kuba omuntu oyo ayinza okuba nga ddala omuntu bw'afa asigala alaba ate omuzimu gw'amaanyi okusinga omubiri. Otandika kufuna bizibu
Firiji zifa ate chabugaga cha ina bangamba firiji. Firiji. Firiji efe. Nenga mulambo gwe gwa. Aya bangamba wano nga mukuru baga bagera ne bamulaba ke chabugaga cha ina monjo firiji. Nengamba ono doni miyake meko libuero che biabano ba. Bamanyira bano bacheyo kyansala naye olwale lolo zakati kisettinge bwetu kyo kubanga oyo omwala goyogera ko munyini yangamba konti nali yangamba namunonya bamunonya yeyasoka muwabulu yeyasoka kakati katubabulira ekintu kimu mwena mwena abagamba nti kakalaamu akunonya ekisoka njagala otegereke kintu kimu nti ya demunda bira wano naye nina radio jenkolera Redi ya mazewe miaka abili mwe vili. Temalaga wa muntu nga taina chali. Geno nonyeleze kuchenda musamba kasiri sasa radio simba. Abako zeko bonna. Ulaba anga walugu kwenkana na ye size. Oba diyo evitabu. Oba kwenkana na ye katani kumbani ya kakalaamu asabulu kuno onya. Echirala. Oba anga tuna matenge ya kakalaamu dekera ukuno onya. Oba one kikitiliza konti nkuno onya simba nito nonya vichi vichi. Saizi yena la jimanye buwoti. Wogena anga mugugo. Mugugo. Note kamo ya rinyariyo. Ngate kuleta. Oulira. Tuza wansi. Mudiyo. Toda huku manjira mundu ye na. Wogena anga mugugo. Note kamo ya rinyariyo. Ngate kuleta. Kakana. Toda huku manjira bantu. Toda mu. Omukazi lampereza bantagi. Zine lampereza katambike. Nzi wabato yogende kubana hapa. Mbasi kutegi hila. Simba nyi safina. Natunuli dechi kazi ni hati mchinja. Chira chinja kazani. Kale, nakunonyeza na kukubindi. Nkwana ya chindu chimu. Wate namba yangi. Ojiteke yo. Obagambe. Ndiyeno jiyangu kubindi ndeko. Kubanga omuntu abawereza message enamba yanga abazabasinga bajirina ngadale ya walwe ya person I have three good numbers zenina nine ya MTN zilibiri nine ya Airtel rim emu personal number omuntu wampereza message ku WhatsApp ya Airtel mubuza wajije waira abasinga bafunya buzibu nange kubamba akimanya abajirina abachali banga abenyo ne bazadde bangi ababa family members kati nine ya MTN endala gente yako for advertise yeri mu business WhatsApp abasinga bonana nabajirina kakati nkolera ye kintu kimwendale ya MTN teri ku WhatsApp onkolere kintu echi igwe mukazi gwe ondage esimu nga kukubira nti nze mbale simu yakomawo yakomawo di andi kati olaba che kikazi chakwata sente nga chiri ebweru ne chizi investing nga mosajja ne mbambi manyi chiri eyo mu byalo si ya chikuba bache yo chansala kati bekwata ku buli omuye naba nonya relevance jayengala nange chamanyira ko nga chijeyengala bye chiringe ninga manja kusaba tulanja na kulumba ku chalo nsabe ki amani oluku sanku kube mbaka kati kwenye chikazo cho mtu wenga nange manjiru wabo. Chaso kakumanjira anze, nesita chanukula. Chaka watu, Kaluvini, mwantu benda nonyi yako. Taba ntubali bamiru hundi eji, iramba jukira. Donasia, namuno nyanga achari Saudi. Ate namuno nyanga ngamba abantu ine namba ya mumpi. Ku allegation, wensoko mwulira, mwomogirako. Nenonya ofuno mwalo na yogeru wako agamba chi. Yes I dieri chi. Namufuna ila netuogira na yu mtu. Wano wayalienga wayakoma wano. Wabanga na yali na yesi mtu na limu nonyeza kaji jeyo. Kwa sata wana. Wachitege ila. Deni omufubuko mwalagwe na nonyeza ko. Yabade asaka ima. Ate ni nenzonga zangi. Luachi. Ate asaka ima na muno esi mtu jina mkubili deko ya MC Ibra. Ibra ke mukasa. Ye yamumpadde ku simu. Taina namba yange sina yiye. Era emboozi zaffe zaabadde wakati we nangira ne Ibula. Aba. Kakati muganda wange. Nkolerayo ekintu kimu. Genda ku Google. Weteekemu. Kuba kati era mbadde wano ningane ekiwala kino ekyali kinoonya. Kanoonyeeko. Muno olabamu omuntu gwe bayita Safina. Ono amita dinara Safina. Ono muzungu. Chakwata sente. Chakwata sente zonna ze chakola ku kyeyo. Nazi womo sajja.
Baba anga kucheyoyo nga bavu mabuli omunzimba nyumba inza nokula gawa asuroya. Idea, ichichiwala, chitukubile chifana nyobuditi buacho. Yatu ukawa nungo musajja senta ya ziri ya noku wasaba kaza balala na wasa. Chitanda cha asura kubye bine bie miti. Mwabye basi imbe miti wano makabyo neba teka omoti. Neba. Ya gena nukuda mokuba kukampani. Ya mtu wale bweru kusoka ntibana imu nyambe mwuzize nubaka ntibwe cheyo chakuli nje kitinze wayambi bwa kusoka nota tegera kuyambi bwako tajina muwade kube nyonye inzo mwurete Kampala to inazi sibambili yomanyira bantu beba nabacha ateka buno burola abacha kuwa sembili rola na jayenga la biyo mtu yore kisa ya wetu kese nga ni wamba sembele denyati ni balohuza ni saizi ya wane kani ntubasa saasoma wali kwe bitabu ukide wano china chifu mendiyo na kucheyo ya gula wada katambala kucheyo satu babiri aba TikTok abam nayo mba mita brave moon afana na rema mmanyi walo no mulala ba mita lisa mwala basemakula nade njogera nabo ni bagamba bana ndoza nsemeredde nya abantu ne balowoza anti ndi size yabo kakubulile kakala ababa wala abakumanyira cause gojabu zinombuzo no yani kati yo safina yebo namu yo, Safina ze mumanyi ze ntwala time nenonyereza kubulya nyamba lide nze mumanyi cheyo kya musala aliyeyo bamulunze enkoko waliode kube balunze enkoko nti bweri kula neza alamaji tuli gabana obwana oshegede bamulunze enkoko wagatika o echalo chatagera akalima bipaka sikati alimu marewa, alimu abipakasi. Omuntu wakube echeyo, bao sendezo na nazono, na toina wada achievement iyo na. Oli kucharo, chiku yambi, oganyo kwe kakanyako. Bakurunze nkoko, ne bakurunze mbizi. Bakurunze omubizi, chini indachiza mbizi za aleba gabano buwana. Oli meduo kwe kakanyako kutake randete. Alimu abipakasi, alimu abipakasa, oyomwana mkukwate nkumbi. Ni ugendo utia kucheyo, no marakone contract, no kuatendala, no damu kulime bipakasi. To ina achievement iyo, na wadaka koko na otani kumanyira bantu. Waliwe ya murunze mbizi. Eri mumu anyao. Mulinuna kwa ino kujisa lirebi wate kuleba gabano buwana. Noli mele wado kugula akabizi. Hake mituari etana akatoke etandikile. Nakoba kakurunze. Safina bakurunze nkoko. Oliyawo oligiriza koko mugabana majine nanyiniyo. Cheyo chakusala. Olikubandu abakoze. Abekole domanyira. Tolina achievement iyo na wadakatambala kewagula kucheyo. Idea yu mpuruvinga. Gwenga amanti ene nyumba na jizimba kucheyo. Cheyo chansala muve kubantu. Luda ambizi zose bakurunza na nkoko. Zisobolo kukula mugabano wana. Utandikina wabulamu. Eche wachitandikino kusimpasa izinga na awe. Jone cheyo chimusaze. Tumurunze mbizi. Bamurunza kabizi. Na koke njini kako pawala taina chifa. Oyono musanga. Ngo ina joda. Echalo chonachi mumanyi. No musanga boto inakweyo chansiko. Business zifa. Eyengala biyomu tuwe. Tojisanga no genda kola bibyo nebitu ukirira. Abo teba kumanyira nganze mba manyi. Cheyo chansala na ho manyira omuntu. Gwe yava ku cheyo ne bakurunze mbizi na ho deku bantu omanyi. Muwango bidesimu. Nange yali antandiseko ne bamugano oyongo yalambye mwera manyo Kayanja tasabe che yamani wa moyo rukusa kusabule mboko ze manyirwa zinabe just surprise yala de Isa le muga ba Isa chiru uno yani aga katuna mugulu ngakwe kusoso mulirako bama chalo cha murunze mbizi ali yali cheyo cha musala chalo ne waba wakwati bwe chisa ya murunze mbizi na yali mabipakasi mwebaza ako kubaka ti mukazi mukozi abale yo malewa bali ma bipaka sibamu wanko minyaru nakune nengo ruli bimbiru asise abana omana agenda naloza ndi uli size yino gamba akula olaba osaba miaka jamu otunulira ngenga ronga recording zeze nkumbi ziraga kuba kuli malinga tulakita beba na bachala bo ulira kibade cha abadde agaleji ya atika kankwe beba na bachala bo ulira beba chala bo ulira ndina mutu temuroje nchacha ne yuze suka
Kampala tumanyirwa muntu ali mukyala be bududa. Ojo tayenza ku. Mama nyabo. Tunuli lengalo zijala ziringa za ajima zitye ngumi. Ngumi ya mukandula kandulo yo mwana no mutwala mu lodging zikama soka. Katimba kabigazuku ke kwagude kwa oluchacha roka. Tumanyiranga bantu fe tukumanyi. Kiriza nti yo chance cheyo chakusala omule sente boba waziwo omusajja bakulunze mbizi kakano jije mu amagoba naye atoli ku bantu omanyira tukusirikiride nange chamanyira ugenda bugezi mu Google wewete kwate omanyo olozo oli wa mayi wewete kangam ngate sora kuwa profile. Kuwa kama mbe mumani irafenga fa, wamusoro mote kama no mani anti, buli jogo ndi ringa na yechino chali, mwali, katuo wana toli, buna yetuula, wakakane, omani anti wamata nonye zalo ansonge, nusaga la moa lampa, owa kugeza koko kumusika eri ya dian nonye, mwanzo na bantu ba mirundi, oyo Asia, no yo mwal, Asia soka ne bantu aginga mwenye ngamba utuunu na mnonye zadi. Sirina duna budde bwa kunonya cyo kiba kiwedde kiwedde babo nabache yo chansala babo nabadonase cyo chansala bali wano bamara budde ngundi mugende iraka yi bagende iraka baronde bisosongole bya masasi ndoza tugene nokena kubaga zara kubaza ko akasoke biseho message yange ah kuba muganda wa fair field Saudi Arabia ntuso kusasira kwangeli family ye nokusaba na Uganda banange tuwesabire mukaseera kanumba na Uganda banji bafa nnyo mawanga gaba warabu bwaba Katonda yakuyambye ngoli mulamu wenkoledde video eno uyisengalo maso ate tuwegendereze nebyo biteeka obulamu bwaffe ku risiki buli wamu onofiirayo ku beach ofiirayo ate tukole nnyo nebyo byatutwala kukola ebweru banange. Tugezeeko okulaba nti wekuumiramu ebyo byokka ebweru teriyo bulamu businga. Ushitegele, chitufu ne Katonda akoli manyo wagenda kukola, toli mubino na bino. Sote tusala musango na yetu velewe gendeleza mubulichimucho nache tukola. Famile Katonda ajigumie, nze wendi okulaba nti mbaya ambako kuprocess. Wali wabako wasaganye nsonga zino okulaba nti omubili guda, mbeba zanyo na mwe, ilamba gumia nti muteke mwamanyi, we mwetazo buyambi mwange wendi, financially, badi muadivaizi na bulichimucho na okulaba nti omulambo gwa muganda wafe, gudda tuina no mulale ya file kata eye ba mutomera ngala kena labye konga bakasiye abade ni labana benjogera nabao waliwo ghetto speaker waliwo mulala ba meta sky soldier nibangamba ne kakalaamu let's be serious this when it's in songa oshime nti omwana ba mukwata niba musibe we bati amaguru emikono bwe bati na maguru mbo bayali bali baganye musasoni amutiramu obadi bajitan diram 10 akatambi yako waliwe bi confusing abantu. Akatambi yako boka tonulira nabagambe baveya abaino bujulizi katambi yako. Nebampe bifananyi omuwala mulamu wali ate gwe bagamba nti yali mukatambi. Nebampa information yendala omuwala naye mulamu jali. So akatambi katambula nete tumanyi mutufu. Ani akaliko. Kubanga ndaba ne ba blogger abamu ayiraba je ya mazima gongo muwala jali mulamu. So akatambi yako kajoko katufu. Na hebi fana nyebi katambulirwako kati baku wate vite fana nyebi abantu abalala. So, akatambia kutetuna kakasa muwala wawa, kava monsi ichi. So, tetuna chikakasa echo. Na ye, echitufu, bana Uganda bo akasera kano, bafanyo. Oba, waliwo, istani yegurumiza nyomo kuta bana Uganda kumawanga. Tuwesabide. Botu nulire kata, waliwe muna Uganda yafude. Botu nulire Saudi, bana Uganda abawala, na abalenzi bawa bafa. Botu nulire Dubai, ateyo chika. So, baganda bange, bona woli, fukamira, saba, Katonda yekaya soboro kukumira kumawanga. Sita atawo, si government sani. Obulamu buli eri Katonda yeka. Kubanga oli yafiride ku mumasani. Ono wekata yafali ku mulimu. Botunulira abe Saudi abalala, botunulira abe Dubai. So baganda bange, bofuna omukisango oli mulamu okyasa. Fukamira osabe. So walumbe asobola okuyikiriza wonna wakusanze. Nsigadde nze Calvin Kayanja.
Kale, na inzika kalamdi, ansa kulakutu wanesi yangu Uganda, takumina mpira bankumiri.